Tulaba omulungi ku Star nkwaniriza olwaleero lwakusatu ebyafaayo. Nze muzukulu wa Mutesaasire Bukesa Butambala Kalondoozi Sembajju yali Fred akwaniriza nga bulijjo. Olwaleero tuli Busujju, ekifo kino kya nkizo nnyo ssaza ku masaza ge 18 ag'Obwakabaka bwa Buganda. Gye nkyadde tugenda kutunuulira ensonga ez'ennono n'ebyafaayo bw'Obwakabaka bwa Buganda okusinga ennyo obujjajja bwaffe bwe twogerako ennyo nga tusisinkanya ab'enkima nti bajjajja ba Buganda. Ebigambo bingi bye tugenda okuwulira okuva eri jjajjaffe atukyazizza olwaleero Malangala. Njagala okusaba atwanirize ate era abalamuseeko. Ssebo njagala ngenda kukwatira akazindaalo kano ensaba olamuse ku Buganda n'ensi yonna. Kusooka kwa byonna nsooka okulamusa bazzukulu bange abankyalidde olunaku olwaleero ku lusozi Malangala. Amannya gange mu kusooka nze Kiwanuka Mbalaasi Kiwagalo Ssebucu, jjajja wa Buganda wamu n'omuziro gwa Nnakabugo, nga nzaalibwa kitange omugenzi eri kituusibwa Sali Ssebucu yaliko wessiga agalamidde ku Mutala Katundu Bulemeezi Luweero. Ndi muzzukulu w'Omulangira Obadiya Kadduwanga agalamidde ku Mutala Mbaale Bulemeezi nayo Luweero. Ndi muzzukulu w'Omulangira Lumansi Ssentembe agalamidde ku lusozi Malangala Busujju. Ng'oyo yaliko kabaka ng'ate mulangira. Ndi muzzukulu w'Omulangira Migga Ekyamye Bukandwa agalamidde ku lusozi Malangala Busujju. Ndi muzzukulu wa Mbalaasi Kiwagalo Ssebucu omubereberye agalamidde ku lusozi Malangala mu Busujju. Jjajja w'Obuganda wamu n'omuziro gwa Nnakabugo mu bufunze tuli mwanjuluza mu maaso awo buli omu n'amumanya ebitiibwa bye na lwaki ye jjajja. Jjajja tusookere ku kye tuliko we tuli wa era tuli mu ki essaza liri Busujju ndiwulira bulungi naye obuva obw'ekintu ekyo. Tuli mu ssaza Busujju. Essaza Busujju kkulu nnyo mu byafaayo bya Buganda era ndowooza ye yalibadde essaza ery'obujjajja kubanga Obwakabaka obufuga oluse lw'abantu bwatandikira mu ssaza ly'e Busujju era mu ggombolola y'e Malangala ku lusozi Malangala mu Busujju. Naye olusozi lwakyusibwa amannya gaali ag'olubereberye lwali luyitibwa Amalangaaliriro, naye ng'ekigambo Malangaaliriro kyalimu ekyama ekyekusifu ti singa Obwakabaka bwa Buganda obufuga oluse lw'abantu buliva ku kigambo obujjajja ne butandika ennono zaabwo bulirangaalirira okuddawo, kitegeeza bulitwala ekiseera kiwanvu okukola ki? Buliba buyuuga, avaawo addawo avaawo addawo okutuusa ku oyo alimanya ekyokukola n'addayo ku bujjajjaawe e Malangala mu Busujju. Kikigambo ekyo Amalangaaliro bakikyusa ddi? Bazze bakikyusiza eno wakati eyali e Malangaaliro ne bajjamu Malangala. Era kati toyinza kutambula ng'oga ngenda Malangaaliro ewa jjajja Kiwagalo totuuka, wabula agamba ngenda Malangala mu Busujju ku lusozi lw'Abenkima ewa jjajja Ssebucu era otuuka. Mpulidde oyogera ku kigambo oluse lw'abantu ate n'oluse lw'abaasooka. Byawukana bitya mu kunnyonnyola omulabye wa Star? Omuntu ng'atemebwa okutuuka kati waali tumutemeratemera mu bitindooza nga 3. Ekiti ekisooka lwe luse olwalimu okutonda era twatambula nnyo n'abatonde atali omu abangi. Oluse olutonde lwazaala, bwe luzaala abaana ne bayitibwa oluse oluzaale oluva mu baliwa mu batonde ne tusembera. Olwo abaana abo baali bayita Katonda jjajja, naye kati mu budde buno teri ayita Katonda jjajja, abo baabulirawa. Ne tuseetuka n'osanga oluse oluzaale olw'abantu kati mmwe abaliwo muba muyita bali bajjajja, naye gwe wejjako endagiriro yo ekutuusa ku baliwa bwe wali badde oyitibwa omusambu omuzaale oguyitibwa omuntu.
ng'ova mu misambu emizaalo obuzaale egizaalibwa emisambu emitondo buki obutonzi naye ennaku zino oli bw'ayogera ku kigambo misambwa kyakive naye nga tebajjajja bammwe kyekyali kibaawula kitegeeza ki eki tuseetula okudda eno ku luse olw'abantu ekigambo misambwa ekigambo misambwa kye kintu Katonda kye yakwatako ne yeebumbira. Katonda teyazaala buki yabumba buki naye nga baabumba bamuyita taata kibayita emisambwa ne kibeera lulimi lwali lwa Katonda misambwa kubanga mwali mujja kusanga nga baki basange era abo baali banyonyodde mwavaawa era baali badde bakuzza ku Katonda. kakati ffe abaddako ne tuyita Katonda jjajja nga bw'ogamba abaddako abaana abo bayita Katonda jjajja abazaalibwa emisambwa emitonde kati ate waaliwo jjajja ow'oku nsi atuuka obuterevu kwani ku Katonda obwa jjajja nozolayo bukola ki kati jjajja ow'oku nsi yali jjajja w'Obuganda yaliwa we baali bamuyita Kabaka Mukasa bene we yali mutonde buki butonzi kati yo n'abeera jjajja ow'oku nsi ku lwa Katonda. Kati be yali afuga ku nsi nga bamuyita taata ku lwa Katonda badde ba Luganda kubanga ne bw'obeerawo nga tubadde ba Luganda nze ne nsikira taatawo abaana boozadde bampita jjajja ate gwe toba kiki kati bo baamussaamu ekitiibwa taata ku lwa Katonda. Afuna atya obukulu obwo? Obukulu Katonda ye yabumuwa Mukasa bene era bw'oba otuuka ku Mukasa olina okusooka n'otemaatema bakabaka basatu n'otosooka kabaka Walusinsi oyo yali wa Nsozi Walusinsi yali waki era bwe baamuleeta ku nsi ne bamutwala ne bamuteeka mu lusozi Walusi. Okuva mu Walusinsi olusozi lufuna erinnya ani era mujja kusanga ebyalo ebimu ng'osanga abeera nnyini kyalo ekyo ng'ate bafaanaganya erinnya naani n'ekyalo ekyo. Katonda n'addako n'atonda Mukasa n'amuwa obuyinza afuga ennyanja kuba ku nsi kweziri oli afuga Nsozi ono afuga kiki nnyanja kuba ku nsi zikola ki era awo n'abeera Mukasa nnyanja buziba mu kyenva mugamba Mukasa w'ennyanja. Nnyanja ki emu oba zonna n'asooka nga lwe luse lwatambuliramu. Kati Katonda n'atondayo ekisolo kye bayita omuntu. Nkategedde kasooke nkaddemu ko katono nnyo atulaba bulungi akitegere bulungi. Waliwo Katonda gwakwasa ensozi ye Walusinsi oyo yazikulembera ate era ng'ensozi ne Bayibuli ezoogerako nti mwe mukkira amaanyi g'ensi era mwe muli amaanyi gonna kkiriza obagaana ne wanaaba mulokole ne wanaaba ffe ne webanaaba baani obasinkana mu nsozi nga puleya gundi etambula ekwajja. Kakati bwe tugenda mu mayanja tugambye nti ye Mukasa kati abo babiri abakulembeze katudda mu luse lw'omuntu. Katonda n'atonda ekisolo kye bayita omuntu. Bali si bantu bo. Atema akola ki? Atema. Kati atema tutambula paka ffe tuneezuula ekisolo kye bayita omuntu ne baliwo erinnya kisolo omuntu kintu omubereberye. Oyo n'amuwa obuyinza okufuga ebiri ku lukalu nga mwe muli ensolo ennyonyi ebiwuka n'ebibala. Ndowooza kati gwe omuntu tonnabeerawo. Ne bamutondera ekisolo ekikazi ne bakiwa erinnya Nambigirwa. Kati kintu ne bamuwa omukazi bali ne batabawa baki kati kintu omukazi baalina okuzaala era baazaala. Kati abo baali bagenda kuzaala eki omuntu nsolo. Omuntu ki? Ekisolo kye bayita omuntu. Naye nga toli kisolo kiri ekiri omuddo. Omuntu nsolo. Kubanga n'ekikuzaala bakiyita ekisolo kye bayita omuki omuntu. Kati ki aba president waffe byagize wali eri. Kakati kintu oyo omubereberye oyo era baalinanga eyabaleetanga ku nsi. N'akutwala ogenda obeera n'ebiragiro n'addayo n'akima. Kati kisolo omuntu ne bamuleeta ku ki? Bwe bamuleeta ku nsi yafugira wa? Wetubuuza
yafugira ku lusozi lwe baali bayita ku lusozi olutaali na linnya oluvannyuma baluwa erinnya Amagonga. Ekiri mu Busujju naye nga abantu tebanayitibwa Busujju ne bakiwa Amagonga ate nga tekinnafuna linnya ly'ennono. Kati Kintu oyo yabeerawo ku nsi yazaala era ndowooza gwe boogerako nti Kintu n'agenda waggulu ewaani olwo yali addayo wa Katonda naye Katonda ye taata we naye nga Katonda olwo ayawula wadde tuli ba Luganda naye atutemamu ebiti ebyaki kati Kisolo muntu yabeerako ku nsi kuno yawangaala naye byembi eyali mukoddemu we yamutabukira ye Walumbe. Era oyinza okwekanga ebyafaayo bya Walumbe ate tebiri waleera ne buki ne Busujju tegeeza baali kuki Walumbe yatabukira nnyo Kisolo muntu yamutawaanya ng'ekimutawaanyisa Kintu azadde abaana. Walumbe ayagala abaana bano bakkirize nti naye Katonda atondera abaana bano abakyala n'omwana omuwala amutondera omusajja. Kintu n'agaana kubanga oli alina okukola ki kutonda era ebyaviiramu Kintu obutakkiriza Walumbe yeekobaana natta Kintu n'ezzadde lye olwo ekitundu ne kifuuka omuwawa kuba tekikyalina akifuga. Yensi muwawa wezaalwa kati oba nsinze ngamba ekitundu kifuuse muwawa kubanga kyereere. Kati biki ebyaddawo? Kati gwaga nti ndi muzzukulu wa Kintu n'ennambi Kintu aweddewo kati oba wayitawo obeerewo. Ku bibiri Katonda yaddamu n'atonda. Bw'aba teyaddamu ono Walumbe yali ku nsi ng'atonze omukyala yatonda ababe yazaala olwo abantu mwe bava kiki ekyaliwo awo. So tukyali mu luse luli olusooka era ne mu bitabo ebimu ebiwandiika ku byafaayo bijja kukulaga ebimu ebiwandiika ku byafaayo binokola ekitonotono bikulaga nti waliwo oluso olusooka olwa Kintu gwe mbadde sitegeera gwe boogerako n'ennambigirwa oli ow'obulo n'ebiringa ebyo lwe lugero lwe twetuulirako lwe lugero olwo. Kati ate waliwo ne Kintu owokubiri gwe tunaba kutuukako gwe nsuubira nti mu mboozi akyali wala. So kati obuuza ekibuuzo nti Walumbe amala okusaanyaawo bonna ensi efuuka muwawa kati olwo waliwo mwavaawa emboozi tandikira awo. Kati mulina okwebuuza muba muvamu ono Walumbe kuba Walumbe alina omukyala alina omuki era mukyala we yali yamuwa erinnya Lusifa nga kitegeeza omussi naye yalina ebbeere litya. Nze bulijjo ndowooza nti Lusifa ky'Ebuwalabu eri mbannaffe lulimi lwa Katonda naye kakati gwe kizibu oddukyusa olw'ensonga bali baaleeta ebitabo nga bawandiise ku Lusifa ne bagamba malayika yaani ya Katonda. Katonda oli oba ono agyetondedde kuba naye bw'ozaala abaana oli Katonda waabwe. Naye nga yeefaananyiza oli nambigirwa n'omwana omuwala. Kati awo omuntu oba ovaawa kati tugenda okusenvula oba ova mu Mukasa teyalina mukazi ova mu Walusinsi teyalina muki bwebale nnyo akantu koyogeddaako. In fact bw'ogenda n'otunuulira ebyobuwangwa ebimu ku bantu abo Mukasa ne Walusinsi ojja kukiraba nti waliwo obulombolombo obulobola abakyala nti bw'oba okoze kino oba n'omukyala totuukayo mu mbuga ya gundi bwe bitandikireyo nti okuba ati Katonda teyabatondera babeezi. Kati tugenda Katonda bwe yamanya nti eriyo obuzibu obugudde ku nsi yatuma malayika y'ekiwanuka. Naye oli ayinza okuga nti malayika ate si lulimi lwaffe kuba tolusanze ogenza okulutegeera olusanze mu bitabo kati kyova oga nti si luki kati bwe lutaba lulwo Katonda ekyo kye yatonda ekyamuweerezanga ate akituma ku nsi ne kiddayo walibadde okiyita otya. So atuma kiwanuka ate erinnya mulirina wabula mubuuza kimu nti kiwanuka yawanula ate awanula byani gyatabeera wamma nawanula bya Katonda era Katonda yatuma. Kati Katonda yatuma kiwanuka wajja ku nsi kituufu asanga abaana ba Kisolo muntu bafudde lwe lunaku lwemu bafudde. Addayo amutegeeza abaana ba Kisolo muntu oli muganda we olwa kiwanuka yali muganda waani wa Walumbe. Abasaanyiza bamazeewo
naye kisolo omuntu ate simusanzeewo ne mukyala we. Kati amuga agenda obateekeko ki ensozi, naye buli lusozi luwa eriki lusozi luwa eriki. Kati olusozi olwasooka Kiwanuka, kuba mubaddemu omwana gwe bayita Kiwanuka, omuzaala atali oli. Mubaddemu Musoke, omuzaala atali oluddawa ali malayika. Mubaddemu ne Namalero omuwala. Kati oyo yali ayitibwa eryanya erya Walumba, omwana ow'oku nsi. Mwali mujja kutambula n'omuzaale n'omutonde. Senga ekiseera kirituuka nga bali tebakyajja, olwali bajja kujjanga ku mitwe gy'abano batuule bannyonnyole gwe atabaddeewo ebifo ewaani ewa Katonda nga bayitira kubaliwa kuba n'abaliwo abalamu. Kati oyo mwana yali ayitibwa Walumbe ne bamukolemera afuuka embuyaga. Ndowooza tukwe kuli olugero olugamba nti embuyaga ezikunta baali baki baali bantu baffe. Bye biriwo kati bw'amala ekyaddayo, naye olugendo lwonna ono mweruli, buli kimu bakikuzimbidde, ova ku kino odda ku kino ova ku kino, kati weenoonye. Kati eyo yonna yonna biri mu kitundu kino ekya Busujju. Bwayitawo ekiseera azzeeyo amuga kisolo omuntu simusanze. Kiwanuka gwe twogerako oba gwe tutera okuwulira muladde okukuba n'eggulu, oyo yali musirikale wa Katonda atambulira mu langi emyufu ey'abannaffe bano. Bano be bayiya biyiye, kati simanyi nti oba yatambuliranga mu langi ki, naye nze njogera ebyaliwo. So adda yategeeza Katonda kisolo omuntu simukoze eki, simusiŋŋaanye ne mukyala we. Katonda azza ku nsi atunula liiso ddene, kikimuyisa liiso ddene, alaba buli ki, era oyinza okwekangana kati alaba ebiri wano. Kati ye n'akwata ku muki ku mutwe abigoberera. Amugamba baabali nabo abasaanyizaawo, naye genda bombi obateekeko ensozi bafuuke ki, era bwe yadda buli omu n'amutuuzaako oluki, ensozi ne zisigala mu buki mu Busujju. Olusozi olumu ne luyitibwa Kawanga, ziri muno mu Busujju ate mu Gomba y'e Malangala. Kawanga aka Kabaka ekisolo kibadde bayita omuntu kintu, tegeero yaba musajja. Kawanga kannambigirwa ekisolo ekikazi mukaani muka kintu ne ziriraanigana ng'ennongo. Gye tugenda bifo bigenda kufuuka bya bulambuzi, naye onoobituukako otya. Bonna osanganga nze abyogerako bajaga kubanga ali mu Busujju, kyava ayogera ebyaliwa by'omu Busujju, naye ate ndi jjajja. Ojja kusoma kitabo kino olabe biki ebyaliwo, otambule olugendo lwo ate otuuke eri nze ndyoke nkuwa olukusa. Tambula bwoti ne bwoti ne bwoti, ogenda kusana kiriwa. Bw'amaliriza okukola ekyo addayo. Kati ensi efuuse omuwawa, ani agenda ogifuga? Esigala mikono gya Walumbe, ate Walumbe yanyiiza Katonda takyamwetaaga. Esigala misono gya Mukasa oba gya Walusi. Ensi Katonda atuma Kiwanuka, genda okoowole Mukasa gye wamuteeka mu nnyanja, adde ku lukalu afuge ensi n'ebigirimu. Ndowooza ne Walusi bamutwaliramu. Era Kiwanuka we yasinzira emivunuko w'ennyanja eyo Nalubaale, kati mwe gye muyita Essese, n'akoowoola kye yaleka ku ki mu mazzi. Kati Mukasa yali afaanana atya oyo eyabeera mu mazzi ng'amazzi tegamulumba? Ebyo bya Katonda yamanyi ekyali awo. Bw'avaayo n'amugamba bantumye taata Katonda. Ono yamanya kuba Katonda gy'ali. Waliwo obuzibu obwagwa ku nsi, ono awulira Mukasa. Muganda we ekisolo omuntu kintu n'ezzadde lyammwe. Oli muganda wammwe malayika Walumbe yabasaanyawo n'abatta omulundi gutya, naye taata akuwadde obuyinza ofuga ensi n'ebigirimu. Olutanafuuka jjajja atazukuzaani amuwa ensi n'ebigikola ki, naye teyamuwa kitundu. Yamuwa kiki? Kati ensi mulowooza yenkanawa.
ngazi bwadde emitala we yamusisinkana kati Mukasa n'addira ku mannya ge erinnya erimu ekitundu kirina akiwa obukasa obwakabakami bwakabaka Mukasa kati abadde ayitibwa Mukasa Nnyanja Buziba ate afuuka kabaka waaki ow'ensi era n'amugamba ensi n'agifuga ntya nga ndi omu olowooza we yali ayagala ki era ono yaddayo n'ategeeza Katonda n'atonda omukyala ndowooza era Katonda azzeemu okutonda n'amuwa erinnya Nagawonye n'amuwa amaanyi nga yatonyesa ki tekete bwe mugala kusimba kutema bibira nti kikigaana enkuba bibira byali baddeko ddagala kutuwa mpewo naye amaanyi g'enkuba maki n'aleeta n'amukwasa kabaka Mukaza nti ono omukazi ddala woki bwoya kitegeeza tekyali mulala amutaataaganya Walusi teyasaba mukazi era Walusi n'asigala mu nsozi ze naye baakyalagananiranga kati Katonda we yaddamu n'atonda era nga watonda misambwa naye mu kutonda mulimu omusambwa ogwajjanga n'erinnya n'omulimu gw'ogenda okukola ki kati bamala okutonda Nagawonye azze n'erinnya naye ng'erinnya litegeeza yatonyesa ki kati Katonda atonda Wanga n'amuwa obuyinza ajja wanga ensi kuba ensi yali eyuuga so si muwanga ewanga gotera okwogerako mu luzungu nga Sande simanyi awo bwe tutambula awo wamunyenye Wanga tutambula kati Wanga najja ku nsi najja n'omwoyo gw'ensi Katonda gwe yali yakyesigaliza mwoyo kyogwo ogw'okuwanga anti ensi yali eyuuga kati mu budde buno kiringa oli agamba nti nkuwadde ettaka batakuwa kyapa abakuwadde ettaka kati oli amuwadde ensi kati ensi awerekerezaako ye ki yali akyesigalizanga ani amuwa omwoyo gwaki gw'ensi kati ensi eno gy'olaba nnamu yinza okugamba eyogera naye yogererawa ebirungo by'olina naye ebikola ki ebirina naye gwe tomanyi kati ensi eno ogiraba erimu enjazi ziginyweze nawe mubiri gw'olina enjazi ge bayita amagumba ensi eno gy'olaba erimu amayinja naye mubiri gwe kuliko ekitundu ekiriko ejjinja naye kemuyita akawanga ko kagumu jjinja naye nga libikiddwako ennyama kati ensi eno ennyama ly'ettaka ensi eno erina omuddo tutematema gye mufaanaganira naawe olina omuddo oguyitibwa ki enviiri ensi eno erina amaaso oyinza okusanga ejjinja nga liryawo naye nga lirina ebituli biriwa erina biriwa ensi etambula naye etambula etya neetooloovu kati yemanye engeri gye yekola ki kati mufaanagana ensi erina amazzi naawe olina amazzi muki mu mubiri erina ensulo gw'olina misuwa ensi erina omusaayi naye gwe omusaayi togumanyi naawe olina omuki kati olowooza mu nsi eno omusaayi kyeki jajja w'abaana kyeki omusaayi kyeki kati eyakubba gayita amafuta gawa gano ge bakenunula era oyinza okwesanga nga ensulo ezireeta amafuta ziva mu bisozisozi eyo nga zikulukuta kuliko ey'amazzi n'ey'amaki kati ono ayawula atya kati kino mukola ki mufaanagana gw'olina omutima kitwaliisa omwoyo kuba omutima gwakula bwe guti gulina empuya ebbiri kuliko oludda olwa Katonda n'olulwo olw'omuntu kati munda omwo mutuddemu ki mulimu ebisengesenga omwo muli amaanyi gaani kati olw'okuba oli muntu kigonda kivunda kati kiriri lyali jjinja naye ejjinja eryo lifaanagana n'omutima gw'ensolo kubanga n'ogugose nga bagubaaze ne bagusuula wali bayinza okwetayo ensolo erina omutima era egyewumbagana ki kinaalireeta n'akiteeka mu mukono gwa Mukasa we
tekyagwa olw'ensi bagimukwasizza. Kati Katonda yatonda abajja n'amanya n'emirimu, abajja n'amanya n'emirimu, abajja n'amanya n'emiki. Bw'asembayo okutonda n'atonderamu ne bamagulumeero bameka. Era Mukasa senga omutuukako nga ye lubaalo gw'onoonya ajja kugamba amagulumeero baali baana bange nga babantondedde naye baajeemerawo. Musajja n'omuki n'omukazi naye banjeemera mangu nnyo era ne mbagoba naye banneewerera wadde otugobye tugenda kudda tufuge ensi eno. Kati baakomawo. Ogenda kubyogera ebyo omuzungu abiwulire nga bikambira. Tebikambira kuba naye anoonya nsibuko ye. Bava eno kyovula bakomawo. Ne Queen yali wano era tunyumizibwa nti yagamba mu nteekawo ku Nalubaale kumpi awo ne Mukasa nti era buli kiro ani yamubuulira nti Mukasa ali awo. We yajja nti n'oluzaalo birabika bituufu. Bali abaasooka mu budde buno bambala bano abaliwo mu budde buliwa balina ennimi zaabwe ze beeyogereramu ne bamanya nti ensibuko yaffe eri mu baddugavu. Kati omuddugavu gwaga oli mu Afirika. Kati ekigambo Afirika awo munywa mu kitemaatema kitegeeza ki? Kitegeeza Bufirika. Simanyaawo. Kati tunaagenda okusembera Afirika kitundu ki? Onoogenda okulaba nga bafutubbala mu Buganda. Lwaki bafutubbala mu Buganda? Kubanga we wali ensibuko ya buli kitonde kyonna ekiri ku ki? Kiri ku nsi. So Mukasa bamukwasa ebyo byonna n'abaana bali abapaala omuli bamagulumeero. Bo bayajeemerawo. Kati bamala omukwasa abo babaleeta ku nsi yeekanga era agamba ayi taata Katonda ki kino kyontondedde? Ontondedde ne bamagulumeeru tebaali ensi yange. Ekibayisa bamagulumeeru buli yatondebwanga yajjanga ayina ebyoya bimubikka bwereere bwe. Kati yeeno gye yalaba magulumeeru sirinnya kigambo buki? Kati bwe litabanga sirinnya kigambo bugambo erinnya lyabwe be baani? Webale nnyo kuleeta akantu ako kubanga bw'ogamba nti amagulumeero kitegeeza muzungu yalina obwenyi oba kitebagamba kyenyi kyeru ekitegeeza baalabanga magulu. Kati olukiiko lutuula Mukasa bamutikkira engule afuuke kabaka agenda okufuga ki? Bano bonna be batonze naye nga wonna gikyali misambwa. Olukiiko bwe luggwako bali babagobye n'ensolo ezaafugumanga ezimu baazigobanga. Mukasa asigala ne basigadde nabo. Kati basigadde nabo bagamba tuna ssebo kabaka oyina omukyala ne muganda we ayina omukyala. Olwo muganda we ye Salimukulu wadda naye nga Salimukulu wadda agidde mu batondebwa. Ng'ekimugamba nti Salimukulu wadda Katonda ndowooza yalowooza nti Mukasa tajja kubeera ku nsi nga talina muganda we wadde bano baganda be naye ateeka okuba baganda be mu butonde naye nteeka okumwawula abaye ne muganda we bagenda okutambuza emirimu gyaye ku ki? Kati atuma ono genda ogambe Mukasa nti nze nali mukulu wadda. Nali mukulu ki? Mukulu wadda. Kati mukulu wadda Mukasa yatandika okwebuuza kuggwe nange ani gwe baasooka gweobunga nti oli mukulu waki? Wadda. Era nga mugamba nti nze baaba nze saali mukulu wadda. Kati awo Mukasa ne Salimukulu ani era abaali ku nsi yabatabula. Ng'ekiseera ekimu Mukasa ayita Salimukulu baaba. Ekiseera ekirala ono Salimukulu ayita ani? Oli baaba. Nakati oyinza okwesanga abooluganda omukulu ayita omuto baaba naye nga abatamanyi. Kati Salimukulu olwafuna omukyala tegeeza bano ababiri bafunye abaki? Kati bano abaali batudde ekibagazisa abakyala kiki? Bamanya bano abafunye abakyala bagenda kuzaala. Kati ffe bwe tutaafune bakyala nga tabakyala we bali bano abakyala baani? Baabano ababiri oba bakyali awo. Kati olwo Katonda ateekateeka ensi naye nga olwo kati agiteekerateekera eri gye muyita essese. Era buli muntu ali wano senga ogamba nti nze ndi musese ate nze asigadde ndi muki? Olwa nti ndozi kitundu ekyokubiri kigenda okuva eri babeera eri ngeno tebajjaayo
olwo eriyo Walumbe n'abantu bamaki bamagulumeeru eno kati babeera eri bali bamugasewo kabaka tutegedde ensolo ziri bbiri ensajja n'ekiki nammwe mufunye abakyala n'abakyala bakyaliwo ffe tusebo tetuufune bakyala tunakola tutya okuzaala kati Mukasa yali waddembe okugamba temujja kuba ku nsi nga muzaala endowooza mwalivuddemu olutalo oba si ekyo baalisoberere nga abakyala bano okuba abangi wa Mukasa abaga asooka kuwa muganda we yamala okwejjiramu ng'abagana nammwe mbawadde omukisa bakyala baabo naye buli omu alonde bye batafaanaganya liki linnya kuba mulimu abajjanga nga babiri erinnya liko ki ligafaanagana kati ne balonda mulimu abataafuna baali ba biti bibiri mulimu abakisanyukira bo ne batabeera ddala nabaki ne mubeeramu abaalinda bano senga balitandika okuzaala abaana oli bw'afuna munywanyi we gwayogereza n'amuwa muwala wafuna omuki era ojja kusanga nga mu miziro gye tugenda otutambulira nagyo mulimu abaafuna abakyala nga batonde buki n'osanga omusajja mutonde n'omukyala muki kati omuziro mulala n'osanga omusajja mutonde ate omukyala muzaale beera bataafunirawo bwe bamala ekyo abasigadde ne balinda kati bamaliriza ekyo bamugasewo kabaka tukyali kintu kitya tunabeerawo tutya nga tetulina miziro ndoozera ekigambo miziro kyewala agamba muganda we Ssaalongo Sali mukulu wadda tiwama muganda wange ku nsolo zino eziri wano obwedda zolabako zaali zikyali kumpi weebenneenyeemu ensolo emu efuuka omuziro gwaffe era oli yakkiriza waliwo ensolo enkyala enjeru yali entonde ng'eyeetalatala obwedda mu lukiiko ng'ebeera kumpi ono n'asalawo n'alonda ensolo enkyala naye nga talina linnya kati oluvannyuma ensolo bagiwa erinnya lya Nakabugo kati obw'obudde buno kyava agamba nti tweddira enkima Nakabugo naye eri yali nsolo kati tetumanyi yatandikirawo ate bagiwa erinnya lyaki ly'enkima kakyova obasanga baga tweddira ekika ky'enkima ate tweddira Nakabugo kati omuntu atabulwa oli n'agamba waayi be bamanyi n'ebiki naye nga butereevu yali nsolo nga bagiyita Nakabugo ng'ate nkyala n'agamba ensolo eno ebeere n'akabbiro kaayo kanyweze omuziro gwabwe ne basalawo akabbiro kaabwe obutalya dduma gwe munnyo gw'enkolwa omukyala n'afumba emmere nga tewali nva n'ayenga amazzi n'ateekamu omunnyo oba olidde malume ezo teziba nva kati kabbiro kanyweza omuziro guki senga bali kikola kiba kyakivve ne kugirako ekyokubiri ekinyweza ye kaffe ki butalya musaayi gw'ensolo olw'ensonga bano baali bagenda okuzaala abalangira mulangira talya musaayi gwaki gwa nsolo aba alidde ensi ye kuba neno ensi yaabwe kati bazze babikola Katonda anyiiga tanyiiga anyiiga kati bye bino ebizwe tukola ki kati bw'amaliriza nabali abagamba wadde obuyinza buli omu alaba ensolo n'ennyonyi gy'asiimye okweddira naye ezeezi naye neebanga ya muzizo togiryangako era togikwatangako ne batandika awo emiziro gitandika emiziro mu kutandika awo bo balwawo okuzaala Kabaka Mukasa ye yasooka okuzaala Kabaka Mukasa bw'azaala abaana be bayita Katonda jjajja ye n'abataata Mukasa bw'amala okuzaala kyatuuka ekiseera ne Salimukulu n'akola ki Salimukulu bw'azaala azaala omulangira ono tazadde balangira ono azaala buzaazi baana kati Salimukulu ekimuzaaza omulangira Mukasa bw'amala okuzaala abaana yalaba nga mu baana baazadde bikulekule temuli anaasikira ki nsi ye
alajanira Katonda amuga kwa yamuli kumpi hii taata Katonda abaana benzadde bikulekule ani anasikira ensi yange eno Katonda yamutumira be yatumanga ne wakisolo omuntu amutumira malayika Kiwanuka ne musoke bakyalira Mukasa agendo simukolo bye bali eri Sese naye nga tennafuna linnya Sese olwo bayitawo Obukasa Sese kya mu maaso nnyo agenda okusimuka ng'alaba ennyumba eyakayaka atya kwa bali balinga babitiibwa kati agamba ate kiki kino ekizze mu nnyumba yange ekyaka kikendeera bwe kikendeera olwo alaba ono abadde abumbiddwa mu kiki boogeraganya naye totya taata Katonda antumye nzize nkutegeeze muka muganda we Salimukulu wadda ayina olubuto olwo bano baali baludde nga tebalabagana Salimukulu ali bunjakko kati eno Essenyondo mukokoowe oli ali luddawa eri balwawo naye omwana gw'anaazaala ajja kuba mwana wo ddala era yalisikira ensi eno ajja kuba n'obubonero obumulanga tiye mulangira ajja kuzaalibwa n'omuti ogw'ekkookoowe mu kibatu kye eky'omukono ogwa kkono nga mulandira n'ennyondo ng'erimu obubonero busatu bulanga obwakabaka bwa mirundi emeka obwakabaka oba obw'olusolo olw'obutonde n'obwakabaka obw'abalongo n'obwakabaka obw'oluso oluzaale naye ng'ejja kuba kiki nnyondo ng'emwerambise mu kibatu kye n'alinda bali ne bagenda wayita ekiseera yali ali eyo ng'onazze bwe yajja n'amutegeeza Salimukulu mukyala waabwe nga bwe yazadde omuki ono yitamanyi nti bazadde mulangira ye yamanya twazadde omwana kati amugamba njagala kumuleeta tumuwe amannya ono amugamba lwaki sigwe nti ate gwe mbaaba wange sinza kwetumiikiriza basitula omwana bamutwale wa Mukasa olwokuba Mukasa yali amanyi atunuulira omwana ate bamuzaalidde wa muganda we nga bye baayogera bye bimwerambyeko baba bakyali awo abaleeta erinnya ne bakomawo ku nsi ne bategeeza ono azadde omwana nti omwana gw'ozadde si wuwo wabula gw'ozadde buzaazi naye omwana gw'ozadde ono ajja kusikira aliwa era okuva ne kaakano omwana mulangira ng'ava mu kigambo mulanga olwo ensi etandika okufuna abaki kati bifuna abalangira ani mulangira omubereberye ow'ensi eno nga gwe Omuganda erinnya ng'erinnya erimusooseko lya Kiwanuka olwo bakyusizza oli malayika Kiwanuka azaaliddwa ku nsi mu luse luno olw'oluzaale kitegeeza nti ono bw'alikula oli alijjanga n'ayogerera kwaliwa nga bano abaasooka bwe byali bigenda okubeera kati omwana abeera awo omwana ajja akula Salimukulu bavaayo adda ewe beekyalira omwana watandika okukula n'ategeera byayogera omwana Salimukulu n'amusitula n'agenda wa n'amuwa naye omwana mwalingamu emikolo gyabwe gye bakola naye bano abalala tebazaala kati omwana bw'abeera eyo yagenda afuna amannya afuna erinnya erya Mbalaasi anti omwana muto we yatambulanga nnyo ne kitaawe Kabaka Mukasa nga balina ensolo gye batambulirako eyitibwa embalaasi kati erinnya balisimbuliza mu nsolo muli baliwo omwana n'abeera Kiwanuka Mbalaasi sera kiyitawo bamwongera erinnya eddala erya Kiwagalo kati mujja kwewuunya nga ate nange ayogera nammwe amannya gafaanana kisoboka okubeerawo nga Katonda agenda akyusa ensi ki kwa ne Yesu bw'akomawo bajja kumuyita Yesu oluusi agireko n'amannya amaki kati noono Kiwagalo ayinza okudda ku nsi n'azaalibwa omulundi ogwokubiri najja n'amannya y'ensonga lwaki kati nkunyumiza ebyali ku lubereberye tujje nga tutambula kunyumiza eby'omulembe guno ebyeruweero bwe mbimala
tandika ebyemalangala wendi nga ndi jjajja. Kati omwana n'afuna erinnya erya Kiwagalo. Amanya ne geeyongera n'abeera Kiwanuka Mbalasi Kiwagalo. Gajja gatambula naye gonna gazingiddwa mu kitabo muliwa. Gajja gatambula kati wakati eyo Walumbe atandika okwewerera ensi eno okugituusaako buki kubanga naye atandise okutondamu obufuzi. Buki ng'abagase nga temukkiriza nange ndi Katonda sobola okubasaanyaawo ensi n'egisikiza abaana bae kuba nzadde kitegeeza Walumbe yazaala eri mu bagulubeeru naye be yazaala baalagawa. Oli olutego kuba lukyakola ki lukyatambula naye mufaanagana naye ate bo magezi mangi nnyo okusinga agammwe kuba oli abawa amaki amagezi. Kati ono Katonda amuwa erinnya eryamugema. Linnya yasooka linnya bunnya so si jjajja mugema. Lijja erinnya eryani eritula wakati. Kati olwo ng'atandika Kiwanuka Mbalaasi Kiwagalo tujja maaso ga Katonda bwoya kyefuula kuba oli yeefuula n'azaalibwa ku ki nsi awo ne watuulawo mugema n'asooka n'atambula naago naye nga mulangira najja kati Kiwagalo bwe yakula bingi ebyagenda bibeerawo ebyamwetoololerako ennyo kati ekyavaamu nabali abadde batazaala naye nga balina abakyala oba bakozesanga ki teri akola ki teri amanyi lwe batandika okukola ki okuzaala. Kati bwe bazaala abaana abaasooka Mukasa yabatuuma amaki oli bwe yazaalanga nga gyamutegeeza nti nzaddeyo muzzukulu wo era njagala muleeta omuweriki era yabawanga amaki tagaba luzaalo si bano bamukasa bagaba enzaalo bano bamwefaananyiriza buki bwefaananyiriza kati nga bw'osanga amalangaaliriro ate n'osanga malangala tebafaanana. Kati batandise okuzaala Mukasa atandise okutuuma amaki kati Mukasa afuuka jjajja ow'oku nsi ku lwa Katonda. Kati Mukasa yakula n'abeera mu nsi yakola bingi era mu bye yakola ate abaana ababe mwe muli omwana eyazaala Omulangira Kintu owokubiri. Lwaki ono ajja Mulangira abaana abatuufu yasobola okuzaala bikulekule bye yazaala kimuyisa ebikulekule. Yazaala omuwala tagenda musikira n'azaala omulenzi n'amulema gwe muyita wannema n'azaala abalala ne bafuuka emigga gy'owulira Lumansi Wasimiyu Waswa Mayanja ne Kato Lumansi. Kikakasa nti baana be kuliko endira ezigiza ku Nalubaale emigga egyo gifumita kwani n'azaala omulala n'amuwa naye mulongo Kaggwa Wamala neefuuka ennyanja gye bayita Wamala era nayo bw'oginoonya oludda luno erina oluliro olugijjawa kati yagenda etambula na migagga nsenyisenyi bwe kyatuuka eno nekikola ki nekigejja. Kakati mu baana ba Mukasa mwe muli omwana eyazaala ataani Kintu owokubiri. Olwo nga Katonda akyusizza Kintu eyasooka akomyewo n'azaalibwa n'ayambazibwa omubiri omujja ng'agenda okufuga oluse lw'abaki lw'abantu naye nga bwazaalibwa mu budde obwo terunafuuka luse lw'abaki ye ne muganda we gwe yali addako nga be baki be bantu abakasooka era oluse lw'abantu oba olunoonya era lwatandikira ku Mukasa ne baba bazzukulu baani ba Mukasa. Kati nojjanga otambula paka ku Kintu okumeka Kintu owokubiri omukwanaganya ne Kintu eyakola ki n'olyoka obategeera ani yasooka ani yaddako. Awo nkutegedde bulungi. Kintu owokubiri ono yalina oluganda ku Bemba. Kakati gwe muyita Bemba mukulu wa Kintu naye teyatandika n'amanya ga Bemba. Amanya ga Bemba ga bwewaŋŋami nga bavuddeyo eri bazze mu kitundu kino obwewaŋŋami butandika mulimu abeewaggudde okuva eri bwe batannakkiriza basenze eno bwe basenga bajja n'Omulangira oli mukulu w'ono Kintu naye Omulangira yajja ayina amanya ge sigana aga Bemba yajja ayitibwa Omulangira Wamala
kiweebwa naye ng'azaalibwa Wannema Kintu ye yaddako Kintu yakolaki naye nga Kintu amaze okuddako no Wannema yakijjanya nnyo Kintu oyo era n'amuzaalukuka nti ye tazaala kabaka azaala balangira gwe Kiwanuka Mbalasi Kiwagala omulabika mulina gye mwasinkana ne muzaana waffe ne mukola ebyammwe oyo mwana ki wo era mu budde buno ng'onoonya okumanya ebyafaayo bya Kintu bw'oteezinga ku nkima n'otadda malangala toyinza kumanya byafaayo bya Kintu kuba buli omu amwogerako nga bw'akola ki asobole okunywera. Kakati twongera okutunulya obuvo obulaga mmwe ab'enkima okubeera bajjajja awo wonna sinnalabawo nga obwajjajja bukakata anti tonalabawo obwajjajja bukakata nsoose ne nkulaga nti Mukasa yeddira Nakabugo so si nkima afuuka atya jjajja bano banne batandika kuzaala kati obwajjajja teba tebutandika kati oli buseeseetula otya obuzza emalangala emalangala butuukirayo ku Kiwanuka Mbalasi Kiwagala ng'asikidde kabaka ani Mukasa olwo naye onaafuuka jjajja omusika ku lwani kati kyovula mu budde buno ga ab'enkima ffe bajjajja baaki kati mwenaye muba bajjajja Kiwagala kyali kifundikwa afuuka ejjajja oba si kifundikwa ekifundikwa kiba kitegeeza musika kakati olwo bano ensobi baagijjawa bonna okuganda tuli baki olwo oli oyinza omulaba kati y'ensonga etutawaanya tuddeyo tunoonye kye bayita jjajja kiki ekyajjangaawo ekimufuula okuba kiki jjajja naye ng'akisimbuliza kwoli Mukasa bw'osikira oli ng'abadde n'embuzi nazo zisikira ziba mbuzi zo tegeeza Mukasa yalina ebibye ono bye yasikira ebyamulondoola n'akakata mu kigambo kiki bwajjajja. Kakati awo tuyingidde oluse lwa Kintu ne tutambula okutuukira ddala wano tuli ku kabaka gwe tulina olwaleero Mwenda Mutebi owookubiri kati tuli malangala mwabulirawa jjajja yabulirawa Kiwagala jjajja Kiwagala atandika okubula ku luse lwa Kimera kabaka wa Buganda owokusatu abulira awo olw'ensonga naye yali avudde mu bulamu bwaki naye Mbalasi yakola mirimu ki egimukakatikako nti jjajja era tukyaddeyo twekoona ku Kintu oyo kuba byafaayo bimwogerako Mbalasi ow'enkima yajja naani ne Kintu naye kakwate ki bajja ne Kintu nga bavaawa ti mu nsozi z'e Masaaba ensozi z'e Masaaba ze zibazaala ani abazaala kati toyinza kuzimba Kintu okubiri ng'omuzimbira wano mu Buganda kati osoose kumuzimba yazaalibwawa ani amuzaala ani jjajjaawe akula atya ava atya ku Bukasa agenda mu nsozi z'e Masaaba ava mu nsozi z'e Masaaba wabeerawo olutabaalo alulwana ne baani bwe luggwa Kintu yalagawa ebyo genda binyumya oba binyumya lulala anti kati we tuli katandika nno tulabe tunalumalako kati Kintu azaaliddwa mulangira kuba naye yalangwanga buki anaatera okudda omulundi ogwokumeka bano baazaala mubiri Katonda yakomyawo omwoyo ne guyingira mu kitonde ekito kino ekyakazaalibwa ne kifuuka ekiki ekiramu naye nga kizze n'amannya gaakyo nga nange Kiwagala obondaba wano mu kuzaalibwa kwange mu budde buno najja n'amaki n'amanyi si maanyi mannya kati amannya gajja lwaki Kiwagala eyaliwo akomyewo azaaliddwa ku nsi omulundi ogwokubiri kati ye abategeeze nti banna okuzuukira kufaana bwe kuti so si ngumbagumba ezaasiriira nti ze ziryambala emibiri emiki oyo yakulimba kati yakulimba kati kiri wamula kisookera mu Buganda kati oba okyalaba Kiwagala onzekka ekiseera kijja kutuuka ate n'emiziro emirala mutandika okulaba tandika okulaba ki awo kijja kubanguyira kati tubaze okulaba Kintu azaaliddwa alangiddwa
bamututte wajjajjaawe naye nga abeera ku kifo kimu bukasa obwo azaliddwa mu lubiri lwa Wannema bamututte wajjajja amukakasa jjajja akakasa bukaki kwa amanya gaali gajja dda amukakasa emikolo baagikola era wano bakulaga kintu azaaliddwa atya mutwe byonna bye twogerako eno mboozi naye ate bwina ali wano ja kusoma kumu mpaka lwoli kisuula gye kyakomerera kati kintu bw'azaalibwa baasanyuka azaaliddwa mu nnyumba ya Wannema mu lujja lwani kitegeeza Mukasa jjajja kati kintu taba na jjajja yoyo omugwiramu Buganda abamugwira naye abamanyi nnyo Ebyafaayo bakiti boogera jjajjaawe jjajja wa kintu lwaki tebamwogerako anti eyali badde abyogera mu budde buno yali talabikira nga tasobola kati bwe bamala omukolera emikolo yaddayo ng'omwana omuto n'abeera mu lubiri luli ewa taata we kati Kiwanuka Mbalaasi ne bannyina bwe bagenda okukyalako eri ewa Wannema Mbalaasi Kiwagalo ne Wannema baali kumpi bali kuki era nga emulaba Lubaale Wannema alimbye ensi ne Lubaale Kiwagalo musobola omulaba ne muwuliriza ani abuzaabuza alimbye ensi ng'akozesa Mukasa ate omwana we katulaba ntufunye bamukasa babiri kati onooyawula atya omutuufu kubanga mbadde nze mbadde ndowooza nti Wannema ate yazaala Mukasa Wannema bw'azaala abaana yaddamu n'azaala kati bw'azaala yabbula amannya kuba naawe osobola okubbula erinnya lya taatawo mumuki omwana naye gwe obyerowoleza nga kitaawo si yakuwadde erinnya eyinza okuba ensobi ng'oyanguliyiza naye kiki ekirimu ekyo kati bwe byali osanga Mukasa owano Wannema oyo muzaale kati gwe Mukasa omwana wa Wannema ani jjajjaawo tayogera waawo kuba naye bw'amala okujja kati ku mutwe agamba ndi jjajja naye ani amutuma eriye n'amusindika kati otambule n'oluse kyova oluse luno olwamu olw'abantu lutambudde nnyo ne Mukasa omwana owa Wannema kuba naye muntu kati bwe tugenda mu biggwa oba mu kasubi oyo ani ajja kuba Mukasa atera okujja nga tuli mu biggwa byaffe eno ate aba mwana wa Wannema kati awe ate kati budde buno bwe mukwatibwayo omukisa ne gye mulaze ne musanga nti nze Mukasa omwana owa Wannema bwe budde omubuuze kuba kati ojja kuba olina omusingi oba yegwe omwana owa Wannema ani yakuzaala ajja kugamba oba gwe Mukasa nti yani yakuzaala ti Wannema oluusi asobola bw'aba Wannema yakuzaala kati jjajjaawo yaani wamulabako tisaamulaba ayinza okuvaawo oba okutwaza oluki olugendo lwe saamulabako lwaki tewamulaba nasanga yava dda mu mulamu bwaki omanyi tubasanga nnyo waliwo gye naliko eyo gundi Ndawula najjaawo n'atabula ekintu bubi nnyo nnyo mu kasubi awo twagenda okulaba Kiwanuka azze kati ate sebo Ndawula byali bizibu nnyo saabitegeera kubanga Kiwanuka nali ndowooza ate ye w'amaanyiko ku Ndawula naye Ndawula sebo nga atayagala kukakanya Kiwanuka nti asirikewo abina ensonga azimalirize ogamba ndasulayo atujja genda mu maaso kati kintu bw'abeera mu lubiri ewa Wannema nga waliyo n'omulangira oli Wamala Kiweebwa kati gwe bayita Bemba Musota Bemba Musota ga bwewaŋŋame naye nga tanaba mwewaŋŋami ye Wamala Kiweebwa ono naddako naye ono kintu yazaalibwa nga kabaka oli Wannema ekitaamusanyusa era mu budde Wannema yayagala nnyo afuge ku nsi eno naye ng'oli taata wamugamba Mukasa ensi erina omusika waaki ate nga naye amulaba kati Wannema ne bakulira ku mbiranye ne Kiwagalo gwe bakuleeta Bulesi nga ndaba ate ogamba otya nti gwe olisikira ono naye nga gwagamba si yagamba wabula amaloboozi gajja buzzi bonna ne bakimanya kati Wannema bw'azaala kintu bano bwe bagendayo okulaba ku ani bagendayo Omumbejja Namusisi Kaalaala amanyi Omumbejja Nambejja Namusisi Kaalaala n'Omumbejja Kanjakko Namalere we wasale mukulu
ono Nambejja Namusika alawa Kabaka Mukasa Omulangira Musoke Kinyolo kati ab'Enkime batambula nnyo n'ekigambaani Kinyolo era senga obabuuza Kinyolo yasooka muganda waani bajaga muganda wa Kiwagalo ne kubeerako n'Omulangira Kiwanuka Mbalaasi Kiwagalo basituka bagenda mu lubiri ewa Wannema kulaba mwana kuba bano ababiri Musoke Kinyolo ne Kanjakko tebaaliwo ku mikolo kuba tebabeerawa tebabeera mu kifo kye kimu olwo bavudde eno bavudde eno Ebunjakko bagenze eri bagenze okulaba ku mwana waabwe basangayo abalangira bameka kati omukyala bamala okubabuuza ate nekyewunyisa omukyala yali muwala wa Kyabazinga kale ebigambo bikyali biwanvu kkiriza obagaana ffe tulina essaawa emu yokka okusobola okunyumya emboozi eyo yonna nze muzzukulu wa Muteesa Asire Bukesa Butambala ndi ne jjajjaffe Kiwagalo n'amanya amalanga bwe gatambudde tugenda kumweyongera okunyumya emboozi endala tina omulundi omulala olwaleero mukkirize tukwatireko awo essaawa ennamba etambudde bw'etyo Jackson Kisubi yateeseteese ebirungi ebifaananye bwe biti Brian Mutebi n'abeera ku kamera agatako ne Taamale afubye okutematema ebifaananyi nga bwe bitambudde saagala mweweere tukyabongera emboozi endala mu kitundu ekirala nga tunyumya ku byafaayo naddala eby'ennono za Buganda nze Kalondoozi Sula bulungi